ngensi yonna ejaguza olunaku lw'amazike tukuletedde emboozi ya Dr. Gladys Kalema ezikusooka omusobe ebisolo omukyala eyasookedde mu Uganda okujjanjaba ebisodde n'ensolo z'omunsiko okuva n'emyaka 26 omulimu gweyatandika mu 1996 natandika okukola ng'omusawo w'ensolo by'omu nsiko mu 1996 so mbadde nkikola emyaka 26 mbadde nsinga okujjanjaba ebisodde oba gorillas naye kati n'ebisolo ebirala nali mbijjanjaba ng'enjovu n'entugga ezo zonna ono atunyonyodde embeera n'enneeyisa y'ebisodde enjawulo gye birina amazike saako n'ebyo bifaananye n'abantu Dr. Gladys yenyumiza mulimu gwe nga yatandikawo ekitongole kinyeera ebisolo n'abantu ekiyitibwa conservation through public health okuyamba akawawangalira okumpi n'amakomero g'ebisolo ono akubiriza abantu okutwala ekyokulabirako ky'ebisodde okwesinkula ekizaala ggumba okuwala okuzaala abaana kumukomo bimala myaka nya ena n'ekitundu nga tezinaba kufuna mwana wakubiri tezinaba kuzaako omwana ya ze nange abaana bange bwentyo bwe nabakola nayigira ku gorillas nti olina okumalawo space ya myaka ena n'ekitundu ategeeza nti ebisodde ebimala ebbanga lya myezi 8 okuzaala ng'omwana bweweza emyaka ena yokka n'ennyina n'atandika okweta kulirira ng'ekyenjawulo bikirira bikwesingula ekisala ggumba ey'obutonde okwewala okuzaalira okumukomo emyezi 8 n'ekitundu okuzaala omwana w'ekisodde abeera ne maama we paka wanaweza emyaka ena ng'asobola okwezimbira kitanda ekyokwebakamu awo n'azaala omwana omulala ono gwe tusanze mu kiro ly'ebisolo lyatandikawo mwakolera okunoonyeza ebikwata ku bisolo lisangibwa ebukuba mu disitulikano ng'aliko abagenyi basomesa bw'otunuulira ebisodde bino oyinza obutabyawula n'amazike wabula okusinziira ku Dr. Gladys w'obyawulira ku mazike nti bya ddembe ate bikwata mpola amazike gayina effujjo lingi weraza ekisodde kakamu yes ya nekyala ekisodde kinene okusinga amazike ng'omulimu gonna gutabula mu kusomozebwa Dr. Gladys kyemutwalira akasiriro okuba nti ebisodde bino tebyagalya ddala kubijjanjaba nga kimwetaagisa okusooka okubirimbalimba ebisodde bino bitambulira n'ebibinja nga mu kkuumiro lya bwende ne mugahinga mulimu ebibinja 22 nga kino kibanguyizaako mu kulambula abeera amaze okubiraba And I was comparing the parasites in the gorillas visited by tourists and the one gorilla group in Ruhija visited by researchers. And that was a big eye-opener to me. Kitegere kisenya, siyo nilimu ebisodde 10. Munka gambisa tunga kubino Uganda. Enako mwendo gusinga obunene. Godfrey Sempijja. Ya kusakide gulino.